Fogera, Kunyumia, Patinga, Sanguanuan. So, Saba Allah, a Kakanyum to Mabu Pasta, Jango, Arosing at Tawi, Wabata Rosa, to getting a cigarette family. Sitting by you, so Yaman, and the people who take it out of the money just to get out of the money. Yarese, I'm training, Yarese, I'm from the center. Era mulaba ne chat wali no elimazi ko kuwa ko basta wa kuma na ye ka baba ye ka ba chikomu kuba wali wo musiji wa bande na na ko banga ya mazo musoma wa tenga mu wadde era mulira bi ne chat ye siga de rani nga mu ta kensa ba kuba tendoza Allah tere mu mu musombo no jengo am kukakanize a kolenga kitawe wa bata kona Echovali mbira dala kuba nze ngaba de mukwano kwe famfe mbadde ntukira dala kusini okuvira dala eriye mabega ngotukira dala kuba tubabale twafuka ba Luganda mu kitanda mbuliri ntuke wanga afuka ne wendu naye nga zabadde tukirira omusumba wange oba omulwadde wange obayiro bagamba nti abadde yafadda ennaku satu baba balimba kubanga emabegeri yasooka n'alwala okumala wiiki nga bbiri n'aziba n'omumwa nga tayogere ekikwaki bakweka nga temukimanyi naye twebuuza gye baabijja okujja okumubita nga ate ne be baamubikira munnange yali atuzizzaamu amaanyi nga tandise okutereera era omusumba afudde ayogera ekyo yabagamba mbu yali yafadda baabijjo abadde ayogera n'ekiro kyennyini yafudde ekiro saawa nnya kitundu bataano ezo naye nga nze nnavuddeyo ku ssaawa emu n'ekitundu ng'era ayogera era natuuse ng'awumuddemu n'asituka n'atuula n'agamba seekoze munzigyeko bino bamuggyeko obupiira buli munzigyeko bino munzigyeko bino namugamba asooka okukakane mumulagira buti kati ekyo kitwewuunyisa naye tudde akayimba k'omuyimbi Hassan Endugga agamba nti kagamba nti omuntu anaatera okufa yeewuunyisa ensi kuba akola bingi okugumya abakola ki baaba mujjanjaba so abadde akola bingi nga naffe n'amaanyi tugende era olaba interview zonna ze mbadde nkola mu ggwanga mu kamera zonna nga mbagamba mmwe ababika omusumba muli ku byammwe kuba bwe mumulabidde ng'akomyewo engulu ng'azzaamu n'amaanyi n'okwogera ayogera musumba abadde tafanga yafudde bufi ekiro ekikeesa olwaleero abadde ayogera bulungi abaffe omufu ayogera kati bo babadde babijjaoekiteekateeka z'okuziika zikyali oba zaakwasibwa looya w'omusumba olwaleero ne mutabani we tamanyi neyaffe mikwano gye tetumanyi wabula tulindiridde looya we looya we byonna yabimukwasa mpulira byagayalaama agenda kuziikibwa wano ku kyaki naye oba simanyi agenda kuziikibwawa byonna tuwulira biwulira embu so ekisingako obulungi enteekateeka z'okuziika tukyalindiriddeko wano looya we bagambye agenda kutuuka wano ku ssaawa nga nnya tulabe kiki ekiddako era tujja kuba tubibategeeza kasita muli on Thank you.
Kiki kye kyali kigenda mu maaso gye tutategeera
nze njogera ebigambo bino nga Robert tusubira Lubega era ndi munyivu n'abantu bonna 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 abekawala banyivu kubanga kise musumba igati tukitegeera okuva lwe yava mu kkomera abadde gatumira ng'abeera mulwadde buli kaseera kiki kye yali alya kiki treatment ki yasulanga kitwagala tumanye kubanga omuntu bw'afa tetujja gamba bugambi nti afudde okitegeera kuba abadde talinaako medical history yamabegera gambi oba abadde mulwadde wa mutima oba wa kibumba oba ayina kansa naye ekibuuzo tubuuza kiki ekyamuse lwaki obulwadde bwatandika yakava mu kkomera ate era ng'ebigambo bye yayogera tulaba ebigambo bye yayogera bebagaba be bamusibira naye era tewaliwo conclusive evidence kukakasa so tuveyo batulage ekituufu ekigenda mu maaso tukukulumira gavumenti tetuli basanyufu tetuli basanyufu abatuwekawala nekasubi neggwanga lyonna twagala okumanya Je suis un peu plus de temps.